Naye yebyenjigiriza okulagira amatendekero gonna agasomesa abasawo okuyimiriza enteekateeka y'okuwandiika abayizi abaagala okusoma diguli mu by'okutabula eddagala giyite clinical medicine okwewala okukaabira mulwayi abawanganga mulwawa kasanke. Omuteesiteesi omukulu mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Kanziira Diana Atwine yawandiikidde minisitule y'ebyobulamu ku nsonga eno baleme okudda mu bya olwatta omwami Nalumanya nti lwaki tewayogera. Ensonda zitegeezezza radio ya Kabaka Kyabasa mujugumiza ggwanga nti okunoonyereza kwakoleddwa ne kulaga nti enkozesa embi ey'ebiragalalagala eyeeyongedde mu Uganda naddala mu bavubuka evudde ku bantu abeerimbika mu kuba n'obukugu mu kutabula eddagala, olwo nno ne balyoka batabula ebiragalalagala ebifu ebyeyongedde mu katale naddala mu ebyo eby'ekinnansi. Nteekateeka eno ey'okuyimiriza abayizi mu bukugu buno minisitule y'ebyenjigiriza egamba nti etandise okugiteesaako okulaba nti abagibaddeko ate tebafiirwa bafundikirenga ate babadde batengejera busangasa bw'oluwanga obulamu. Dr. Safi na museven kamisona avunaanyizibwa ku matendekero agasomesa abasawo n'abali mu by'obujjanjabi mu minisitule y'ebyenjigiriza akakasizza nti baalagiddwa bayimirize enteekateeka eno. Bwe tuba tufunye ebbaluwa ng'ezo tuzitunuulira ne tweyongera okuzibuulirizaako then ne tuteeka mu nkola ne tugenda mu maaso. Bwe tusomesa abantu gye bagenda okukolera tebabakkiriza tebatumala budde, so tulina okufuna enkolagana ennungi n'abagenda okuwa emirimu. Ate poliisi gye tukola bagiyita demand driven, kitegeeza ki? Nti tusomesa abo bokka abaagalibwa eri gye batubatwala gye bagenda okukolera. Bwe tuba nga tulina kalikyulamu gye tubadde nga tukozesa n'evaawo, abo ababadde nga bakyali mu ssomero bamaliriza okusomesebwa ne bakwalifayinga n'eyo eddaala lye bayingiriddeko, n'abo abaamala basigala ku ddaala eryo ne bakola ebyo bye baasoma. Tekijjaawo abo abaakoze, kiba kigaana abapya bokka abayingira. So ezo pulaani we ziri era bali recognize n'abo abali masomero bajja kumala. Dr. Museven mu ngeri y'emu alagidde amatendekero agasomesa abasawo agatannaba kukakasibwa minisitule y'ebyenjigiriza gayimiriza emirimu gyago nga tegannaba kuggalibwawo kubanga kizuuliddwa nti ge gasinze okufulumya abayizi ab'ekibogwe olw'okwagala okukola ensimbi mu bayizi. Ono agamba nti amatendekero mu Uganda gali 13 gokka agakakasibwa okusomesa abasawo n'amasomo agakwata ku byobulamu omuli okutabula eddagala, okukebera endwadde mu makeberero, obujjanjabi, obuzaalisa n'amalala, kyokka nti ate agaliwo galabika ng'agasingako kwaga amatongole agamanyiddwa. Tetukuyita amasomero kubanga gaba teganaba kufuna bbaluwa, so ebintu ebyo tutategeera gye biri nga biyingiza abaana mu disguise basomesebwa abasawo. Toba nti somero ly'abasawo, obeera essomero ly'abasawo ng'olina ebbaluwa okuva mu Minister of Education, era abazadde twagala tubalabule bw'otwala omwana okusoma mu ssomero lyonna buuza oyo nannyini ssomero nti ebbaluwa eriwa, tubagamba bazitimbe. Ebbaluwa eriwa eva mu Minister of Education eyakuwadde olukusa lw'okutandika essomero. Obusawo obwo tusomesa amasomero agokka agalimu ebbaluwa ezo, kati abo abatalina tujja kuba kusaba poliisi ebatukwatire. Kati abaana abo abasomedde mu bifo ng'ebyo ebitali masomero g'abasawo tebakola bibuuzo, tebayita, tebawa bbaluwa za kukola. So oba omalira mwana oyo biseera. Kampuni ezitwala abantu ebweru okukuba ekyeyo ziri mu kusattira olw'ebyayogeddwa omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhabulwa ti gavumenti ya NRM gyakulembera tewagirangako nteekateeka ey'okutwala abavubuka ebweru okukuba ekyeyo nti kubanga batulugunyizibwayo ababatuttewo ne badda mu mbeera y'egugitaliridde nnyina nti linda bukye. President Yoweri Kaguta Museveni onaku lw'eggulo bwe yabadde mu lukungaana olw'omulundi ogw'okutaano olw'okujjukira obuweereza obwe yali omuwaabi wa gavumenti Namazzi Joan Kagezi eyatemulwanga akubwa amasasi mu 2015, yagambye nti okutwala abavubuka ebweru okukuba ekyeyo kikolebwa mu nsobi kubanga gavumenti gyakulembera etaddewo pulogulaamu ez'enjawulo ezisobozesa abavubuka ba kuno okwetandikirawo emirimu n'anokolayo eya Parish Development Model. Muzeyi Yoweri Museveni Tibuhabulwa yagambye ntacha ayagala bavubuka kutwalibwa bweru kukolera balala kubanga basobola okutondawo emirimu egisukka mu bukadde 50 nga bayita mu byobulimi wano mu Uganda.
ebigambo bya President Yoweri Museven bisatiza ab'ekibiina ekitaba Campany Ezitwala Abantu Ebweru ekya Uganda Association of External Recruitment Agency era nga senkulu w'ekibiina kino Enid Nambuya agambye nti President alabika yabuzabuziddwa ku nteekateeka y'okutwala bannayuganda ebweru. Ya yogede bulungi bonga aba NRM tebagala abaana baabwe genda bweru kola bupakasi naye teyatuwadde solution naye yayogedde ku bulimi era yayiseewaawo abantu abava mu bifo ebimu nga Kiruhura abalala basimanyi Fort Portal okulaga nti eyo modo eyo parish modo ekoze parish modo weetaga ngo yinettaka ebintu ebyetaaga ssente omuvubuka ono ng'akyalinda parish modo etuuke ewaabwe akole ki n'aba ng'alina n'abawi b'amagezi nga siba ate kubanga olujjukira olukuŋŋaana lyabaddemu lyabadde bwabawaabi ba misango tyabadde mu lukuŋŋaana lwa bakozesa abantu osange emboozi yandikyuseemu singa adde oba alina ba manufacturers oba yabadde ne ffeffe nnyini abatambuza abantu tubataddibwa. Enid Nambuya wakanyiza n'ekiteeso kya President Yoweri Museveni nti abavubuka mu Uganda balina kwettanira bya bulimi byokka n'agamba nti gavumenti esaanidde etekewo enteekateeka endala ezisikiriza abavubuka okutandika emirimu egitali gya bya bulimi. Fena tefina passion ya kulima. Famili zina abaana bangi. Omu ayinza okugamba yes nja kulima mbeerewo. Omulala agambe nze njagala kuba musawo, nze njagala kuba musomesa, nze njagala kuba musuubuzi. Ebyo byonna omukulembeze alina okubiteeka mu birowoozo bye nti abantu bonna tebayinza kukola kintu. Kubanga fena bwe tukola ekimu anyani agula ekya munne. So walina okubaawo abakola ebirala bafuna akasente akajja okugula ebintu ebyo. Yagambye nti okutambuza abantu ogendeebwe externalization of labor is temporary. Era bulijjo akyogera nti kiri temporary. So nze ekyo kindaga nti akimanyi gye kiri naye yandiyagadde okuteekawo embeera esobozesa abantu okusigala mu Uganda nga bakola baleme genda bweru. Ye kamishona avunanyizibwa ku by'okutwala abantu ku kyeyo mu ministry y'ekikula ky'abantu Martin Wandera ategeeza laadiyo eno Kyabasa ensajja nti waliwo enteekateeka empya gye baleesewo okulongoosa omulimu guno ogw'okutwala abantu ebweru ng'enteekateeka eno nti yakwogerwako ministry w'ekikula ky'abantu Betty Amongi olunaku olwaleero bw'anaaba ng'ayogerako eri abamawulire. Ndindako ekyo minisita ajja kyogerako bw'anaaba ayogera n'abannamawulire. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mix akanzali akawembazo obuwoomi obusukkulumu nga balina Sahara Tangawizi Tea amajaani agawachaiwo eddekende. Kooti tesobola kukuwa ky'otasabye nga munnamateeka Kasi Musekalema bw'annyonnyola. Singa omuntu atwala omusango ogw'engassi mu kooti wabula n'abaako ebintu by'embi yalirowoozezza nti kkooti yalibadde ebiwaako ebiragiro byatatadde mu mpaaba ye musango ogwo ne babijjukira oluvannyuma tasobola kubeera ng'abisaba kkooti ng'omusango gwatandika dda okuwulirwa nti bimuweebwe oba kkooti eyise ebiragiro ebiragiro luli ludda obutaddamu kubeera nga lukola ekintu ekyo okugeza oli avunaana bantu kubeera nga baasalimbira ku ttaka lye ne bazimbako ebizimbe wabula mu mpaaba ye n'atasaba kubeera nga kkooti emuwa ssente banezaadde basolooza mu bupangisa ku bizimbe bye baazimba ku ttaka lye mu bukyamu singa manaakijjukira ku nkomerero y'omusango nti ne ssente zibadde bafuna mu bizimbe ebyo zibeere nga zimuweebwa kkooti ebeere ng'eragira abantu byawaabire okubeera nga bazisasula kkooti tasobola kubeera ng'eyisa ekiragiro ekikakabali abantu okubeera bamuwa ssente ziva mu bupangisa ng'ate yiti yakisaba ku ntandikwa ng'ebimu ku bintu bye yaleeta mu kkooti ng'avunaana abantu abakozesa ettaka lye mu bukyamu. Abatuuze ku kyalo kya Kuduse mu Kasali Town Council mu district y'Ekyotera bakyali mu ntiisa oluvannyuma lw'omulambo ogwa injiniya okuwagamira mu kinnya ky'amazzi nga n'okutuuka kaakano tebannafuna kuyambibwa kwonna. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi ali Kyotera. Ensasa geno yagudde ku kyalo kya Kuduse mu Town Council y'e Kasali mu district y'Ekyotera mu maka ga Kavuma Amiri yabadde alese ba injiniya okuva e Kampala okutereza amazzi gabadde agabirako abatuuze mu bitundu byo mu biseera eby'ekyeya era gye byakkidde ng'omu ku bayinginiya abavudde e Kampala ategese nga ekiwanuka Ramadhani agudde mu kinnya kino ekyefuuti 13 eky'amazzi n'afiiramu wanegye buli kati omulambo gwa kiwanuka Ramadhani gukyali mu kinnya.
Polisi enzinya moto kuve Kampala ne Masaka etuse mu kifo kino okulaba ngejayo omulambo guno chokanga gwo ogwaseba yiga Robert we myaka ana mu ebiro weggayaza e yabadazze okutaasa embeera okulanga jayo omulambo gwacho anukona ku leggulo nawo gukyakumirwa mu gwani kale dwaliro ekalisizo ngokwekebejayo kugenda mu maaso. Omwogezi wa polisi mu bendo bendo lye Masaka afandi Muhammad Nsubuga agambye nti bagenda kukola kyonna ekisoboka okulaba ng'omulambo gwa Kiwanuka Ramadhani gujjibwayo kyokka n'alabula abatuuze obutaddamu kweŋŋanga bizibu bifaananga bino. Agakusinziira mu nannyini ezobwa akiyita fuuti 13 era bwe tugeera polisi ezinyamwoto ekwasibwamu ne district leadership ye ya polisi yekyotera okulaba nti nno Inginiyo ono Ramadhan Kiwanuka asubira atini na yekati mufu bamujayo. Kwa CBS FM, radio y'obujjajja, nze Sose Chimpirwazi. Echotera. Obutakanya bwongedde okusajjuka wakati wa Mali ne Bufaransa. Mali bwerumiriza amagye ga Bufaransa okuketta n'okubega ensi eno nga galuubirira okugifeebya olugoga kajjale ku yo kamujje ku malaalo. Ye buvuddeko akatambi akagambibwa okukwatibwa amagye ga Bufaransa kaafulumizibwa nga kalaga abajaasi mu magye aga Mali nti nga baliko emirambo gye baziika ekirindi nga gyali gy'abantu abaali battiddwa amagye ga Mali nga gabalanga obutagawagira. Bufaransa katambi kano byayogerwa nti yakakwate kozesa enyonyi droni ezikwatire wala nti ngera koleka abajaasi abapangisa okuveera sya nga bayambaka amagye ga Mali mu kuziika mu musenyu emirambo gy'abantu bano abaali battiddwa okugezaako okubuzaabuza ensi. Wabuli ebigambo bino ate oluvannyuma Bufaransa byajyokya ne yeegaana ebyakatambi kano nti ekalinamu omukono yadde nga teyayogera obanga ebikalimu bituufu oba nedda. Kakano Mali yanukudde Bufaransa egamba nti Bufaransa eyina engeri gy'egibegamu n'okugigetta etali mu mateeka n'ekozesa engeri ezo okusaasaanya obulimba ku yo tinga n'ebyakatambi byonna ddala kituufu y'ebimanyi naye ng'akatambi nti ka bulimba amagye ga Mali tegakolangako ttemu ku bantu baago. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mumawulira agebi obula mwaba kuguba chizude nti okuwanga alire nyo mchitundu omuli ebile ekana changu iza nyo omuntu okufuna embeere y'okusanyalala omubiri n'okukubwa endwadde ez'entu nnunsi n'endala ezikuba omutima. Abayivu abalamba nga bayiro zaabwe nga basamu akapapula kawandiiseeko erinnya lye okunoonyereza kuno bakukoledde ku American College of Cardiology mu America ne balondoola abantu 16 abawangaalira mu bitundu ebitali bimu. Abooji b'obwongo bakizudde nti abantu abasinga okukuba obulwadde obw'entu nnunsi n'okusanyalala be babawangaalira mu bitundu omuli ebigunda n'ebikiri ssaako omutagwamba ekuulo ssaako ebitundu ebyo ebiriraanidde enguudo mwasanjala n'ebiyitamu ennyonyi n'eggaali z'omukka. Abadde mu mitambo gy'okunoonyereza kuno omugezi Profesa Abel Moreira alabudde n'abavubuka abatajja mu matumpulirizo earphones tibolekedde obulabe obw'okutawanyizibwa endwadde ez'omutima singa tebakendeeza ku mbeera eno naddala nga babutaddeko babutumbudde amaloboozi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ministra y'ebyobulamu eragidde ginnaye y'ebyenjigiriza eragira amatendekero gonna agasomesa abasawo gayimirize enteekateeka y'okuwandiika abayizi abaagala okusoma diguri mu by'okutabula eddagala clinical medicine nga kizzeewo oluvannyuma lw'ebigambo okuwulirwa nti waliwo okunoonyereza nga waliwo abantu nti abatabula eddagala nga bagamba nti balina obukugu mu kulitabula ne bafundikira nga batabudde biragalalagala naddala abo abaviisa mu ddagala ly'ekinnansi eddagala lyabatabudde ate ne likosa bannayuganda. Kampuni ezitwala abantu ebweru okuba ekyeyo ziri mu kusattira olw'ebyayogeddwa Pulezidenti Yoweri Museven nti gavumenti y'NRM gy'akulembera tewagirangako nteekateeka ya kutwala abavubuka bweru okuba ekyeyo nti kubanga bwe bagenda eyo batulugunyizibwa nti ngayo kyeyagala bwe bavubuka okukolera kuno kubanga emirimu gisobola okutondwawo. Obutakkaanya bwongedde okusajjuka wakati wa Mali ne Bufaransa. Mali erumiriza amagye ga Bufaransa okuketta n'okubega ensi eno mu ngeri etali ya buntu oluvannyuma lw'akatambi okufuluma nga kigambibwa nti Bufaransa ekalinamu omukono nga kalaga abagambibwa okuba nti bajaasi ba Mali nga baziika bannansi naye nga baziika mirambo egyabo abamaze okuttibwa nga babaziika mu musenyu nga kigambibwa nti amagye ge gatta abantu abo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.